Okay. I'm not gonna do it. I'm not gonna do it.
Ezibazikuteredwayo Ugandan lifestyle abana bakutera emboze enyuma no subscribing no tebowa yoneyo joboli kubanga nange emberako kubeerako binji binji mwana mlenzi Emma Waswa mwana mlenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano jaffe mwana abali mu diaspora chobokola beerako nnyo ku Ugandan lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakutera ko muziki ogwakabi olugambo lwe Uganda ubiro kwa ha ono yayombye nani ono yalwani nani ono yafungidwa ono bamuchaye bana byonna obisanga koko so my just subscribe obereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingo.